Omanya ddi nti lubaale akugaanye ku mawanga era omanya ddi nti lubaale akugaanye emirimu gy'oliko? Okuleka omulimu tekyetaaga muntu munno kukugamba nti leka omulimu, era omuntu eyagenda ku kyeyo tekyetaaga muntu munno kukugamba nti ndabanga eyandivudde ku mawanga n'okomawo eka. Wabula nsiiba mbakuutira ebintu byonna tugobererenga obubaka bwa bajjajjaffe bwe tufuna. Obubaka bwa jjajjaffe bw'ofuna oba ekirooto ky'olaba ng'olina ekintu ky'oliko ne kikikugaana ne bw'owaliriza emirundi kakadde, era bw'owaliriza n'osika omuguwa weekanga ofunye bizibu, oluusi nga ne by'ofunyeemu bikuweddeko oba ng'obitunze oba ng'ofunye obuzibu, ebintu ebyo ne bikuyita mu myaganya gy'engalo. Akati njagala tuwulirize omwami ono obubaka bwe. Omwami ono ali Bulaaya, wabula ng'obubaka buno yabusindikidde mwannyina era ng'omwami ono yeddira Ffumbe, yeddira Ffumbe era ndowooza ab'Effumbe oba babeera bazzukulu ba Walusimbi ndowooza. Akati mwannyina y'ampadde obubaka buno naye ng'omwami ono yamuwadde obubaka ateekwa okuba nga nga tannagenda Bulaaya yali avuga boodabooda n'agenda e Bulaaya okukyusa ku bulamu. Akati omwami ono obubaka bwe bulaga nti singa aba avudde ku kyeyo n'amala dda ne yasala ekkubo n'adda ne yeetantala n'adda n'atandika ensonga za lubaale tajja kuddayo, era nga bamugaanye ekyeyo, era ng'omwami ono okusinga amabanja ge we gali gatudde mu bamaama bannaalongo. Kale ekirooto kye kigenda bwe kiti, agamba nti naloose nkomyewo e Uganda, era ng'omwami ono agamba nti mu kudda e Uganda natuukidde ku katale k'omu Nnyendo. Akatale k'omu Nnyendo nno, mu Nnyendo kitundu kiri mu Masaka, naye omwami ono agamba nti yatuukidde ku katale k'omu Nnyendo, wabula mu katale yasanzeemu mukyala we era nga akalimu wakati nga bw'onoga nti akatale ako keetooloddwa makubo, wabula nga omukyala ali mu junction ng'ali mu kkuba bijanjaalo. Akati omwami ono bwe yakomyewo yatuukidde awo yasanze mukyala we akuba bijanjaalo, ababadde mu katale musajja gw'ogamba nti ne bakutunuulira baga nti he kazzi ono yagenda Bulaaya, nga bakutunuulira nga waliwo amaloboozi agagamba nti amaze n'adda, omaze n'odda, okomyewo. Akati kyewavudde ogamba mukyala wo nti nzize mangu njagala kuddayo kumaliriza laawundi yange eddako, obanga bw'onoga nti nzireyo mmalirize contract yange. Akati omukyala n'akugamba nti tewali kuddayo, tewali. Era omwami ono n'azuukuka nga mukyala we amugambye nti tewali, tewali kuddayo. Okitegedde? Kati awo ndowooza babadde baguzaŋŋana oba abagulana ebintu, ndowooza nga waliwo amuguzeeko, ndowooza ng'anoonya change. Kati omwami ono agamba nti ne bamuwa 700,000 nga bw'omanyi abantu abaguzaŋŋana, okitegedde ebintu bwe bityo. Kati omwami ono agamba nti mu buliwo yali avuga pikipiki, naye mu kugenda e Bulaaya yaleka agitunze. Kati ogambye nti mukyala wo n'akubuuza yo pikipiki yange eriwa, naye ng'ate ggwe okimanyi nti pikipiki eyo teriiwo. Akati ndowooza oba ggwe wamubuuziza oba ye yakubuuza, kati kyonna kye kiri kuba nze ngenda kukuwa amakulu g'obubaka bwo. Kati ndowooza n'akuddamu oba ggwe n'oddamu n'omugamba nti oba waliwo ndowooza yagiwa omwana agivuga, naye nga mu buliwo teriiwo. Kati n'akugamba nti omwana oyo ali mu kyalo, ne wabaawo abuuza nti aleeta ssente, nti ye aleeta mpola mpola. Kati naye nga omukyala we yabadde akubira ebijanjaalo waabadde mu masaŋŋanzira amakazi wakati we yabadde akubira ebijanjaalo. Kati kankunyonnyola obubaka bwo buno kubanga omulamwa omukulu mpuliddemu nti Nga nkomyewo okuva ku mawanga, naye nga ntuukidde mu Nnyendo ne nsanga omukyala ali mu kkuba bijanjaalo. Omulamu omukulu gwe mpuliddemu nti nandizzeeyo e Bulaaya ne mmaliriza kontulakiti yange laawundi esembayo. Omukyala n'agamba nti tewali, tolisala, tewali kuddayo. Akati ŋŋenda kukuwa emyeso egiri mu bubaka buno. Obubaka buno okukomawo e Bulaaya kitundu kye bakugamba nti komawo ove e Bulaaya. Okutuukira mu katale, akatale tekategeeza kano k'omanyi. Njagala kukuwaamu emyeso emikulu. Akatale tekategeeza kano k'omanyi aka bulijjo akatunda ebintu. Akatale kategeeza bifo bya lubaale omwetalirwa emmandwa. Kiringa bwe banagamba nti essubi ly'etteete litegeeza ki? Oli n'addamu n'akugamba nti essubi ly'etteete emizimu kwe giteeterera. Nti mu kwetala okukamala obumazi, okunyumirwa wakati nga muli mu nkuuka y'eŋŋoma oba nga mwaza lubaale, nti emizimu ginyumirwa nnyo okuteeterera ku tteete. Ne gitula ne giramula ne gyetala ne gizina ne gidigida. Nti etteete litegeeza nti bajjajjaffe kwe baateetereranga. Okuteetera ndowooza kwe kwetala n'otuula ntende nga oli musanyufu ng'odigida. Kati etteete litegeeza nti emizimu kwe giteeterera. Akati n'akatale mu lubaale oba mu bubaka kategeeza nti ekifo bajjajjaffe mwe beetalira oba ekifo ekirimu emisambwa, emizimu awamu n'amayembe, oba ekifo ekirimu abantu abangi, ekifo ekirimu okwetala kuno na kuli. Kati ebifo ebyo bye bifo by'embiri bye biraga akatale, oba ekifo eky'omusawo ng'okisanzeemu abantu bangi. Kale ekifo ekyo ky'osobola okulooteramu ekifo ekiyitibwa akatale. Abamu batera okuloota ppaaka ng'ali mu ppaaka e Kampala. Ppaaka kye kitundutundu ekitegeeza gy'olaze ekifo okukolera lubaale n'osiisira. Nti gw'olaba oli muntu omu naye ng'ebikujjiddeko ku mutwe biyitirivu. Kati kyebiva bikulaga paakingi y'emmotoka. Emmotoka etegeeza lubaale. Paakingi y'emmotoka mubaamu pick-up, mubaamu kkanta, mubaamu emmotoka ez'obuyonjo, okitegedde, ezivuga takisi. Kati okukulaga ppaaka y'emmotoka nti mwe muli emmotoka eza buli kika. Mmotoka entono etegeeza lubaale, mmotoka loole etegeeza mmotoka nkozi, kkanta etegeeza nkozi, sahaala etegeeza bukozi. Kati ne bakulaga paakingi y'emmotoka oba ppaaka, n'oloota ppaaka oba oloota bifo bya lubaale bajjajjammwe mwe basiisirira okusobola okulabika nti ensonga zitereezebwa. Kati abaloota ppaaka n'abaloota obutale muba muloota ebifo bya lubaale ebikolerwamu lubaale bajjajjammwe mwe basiisira, mwe abazzukulu ne mutereeza ensonga. Kati ke katale ke waloose. Kati oli teyabadde mukyala wo, ogwo nagwo mweso. Mukyala wo mu bubaka oba mu butalabika aba ategeeza maama Nnaalongo mukyala wo, nga bw'onogamba nti oliko omusambwa omukyala nga ggwe bba waagwo, otudde mu kitundutundu eky'emisambwa egyatula Bassaalongo. Kati mukyala wo gwe walabye atudde mu kitundutundu ekya bamaama Bannaalongo. Kati toyina we walootedde mukyala wo, wabula ekirooto kizannyibwa nga firimu. Oli bw'anaakola editing mu kintu osobole okuggyamu amakulu. Oyo maama Nnaalongo wabula mukyala wo kubanga oli Ssaalongo. Kati bw'aba akweyoleka akulooseza mu ono gw'omanyi. Kakati ogambye nti waloose mukyala wo ng'omusanze mu Nnyendo mu katale wakati, nga akatale keetooloddwa amakubo naye ng'ali mu junction wakati mw'akubira ebijanjaalo. Ebijanjaalo bye bitegeeza bamaama Bannaalongo. Okitegedde, bamaama Bannaalongo ebijanjaalo bye yabadde akuba. Kati okukuba ebijanjaalo oba okutta omuggo ogubikuba oba omuti ogubikuba. Kati ebijanjaalo bitegeeza maama, ate omuti gw'akubisa ebijanjaalo gutegeeza taata. Kati omweso gwo gutegeeza ki? Omweso gwo gutegeeza ggwe obanjibwa okumanya taata ne maama. Nti lubaale oyo atudde ku masiga asatu, taata, maama, baana. Era mu masiga asatu amalala tulabiramu Kabaka Bulamu, Kabaka Ndawula, Kabaka Mukasa, bakabaka bonsatule ge masiga asatu. Era Lubaale atudde ku masiga asatu, Lubaale yaba wa lubereberye, era abaamu Nnambi Nantuttululu bakazi lwendo, kubanga Nnambi ejjinja lye oba olwazi lwe olukulu lutuddemu enjazi ssatu. Okitegedde? Enjazi ssatu, gwo ng'omusambwa gutudde ku njazi ssatu, ogwa Nnambi bakazi lwendo Nantuttululu. Okitegedde? Kakati Lubaale yatudde ku masiga asatu. Kakati kino ekyakweyolese, maama akutte omuggo oba omuti akuba ebijanjaalo. Ebijanjaalo bitegeeza ekituntundu kya maama Nnaalongo. Omuti gutegeeza ekituntundu kya taata, kubanga omuti gwonna buli lw'ogulaba gutegeeza musajja. Buli lw'olaba ensuwa etegeeza mukazi, bw'olaba olwendo lutegeeza musajja, ekibya kitegeeza mukazi, ekyanzi kitegeeza mukazi. Okitegedde? Effumu litegeeza musajja, ensumbi etegeeza musajja, ensuwa etegeeza mukazi, ekikopo kitegeeza mukazi, ekinnya kitegeeza mukazi. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno bw'ogenda osamira ojja kugenda ng'omanya ebintu ebyo byonna, wabula omuntu eyakoma okumpi nga teyamanya lubereberye osobola omunnyonnyola ebyo ate n'aba ye nga tapiikinga, nga tabitegeera. Kale nno bwe tubibannyonnyola oluusi ky'otannaba kumanya kireke, ojja kukisanga, tokikubaganyako birowoozo, osobole okulinda empewo zo ogende ng'ozikola mpola mpola otuuke ku kumanya biki ebyakunnyonnyolwanga luli nga tobimanyi. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Nja kukunnyonnyola nti mukyala wo okukuba ebijanjaalo omweso. Nkugambe nti omuti gutegeeza Ssaalongo akutuddemu okumumanya. Gattagatta omweso ogwo, gatta omuti, ogatte maama, ogatte n'ebijanjaalo, otegeere kiki ekikubanjibwa nti maama akutuddemu akubanja okumanya bba. Kati ebyo bwe tubinnyonnyola eriyo abaakomye okumpi ekigambo Lubaale nga tasobola wadde okugeegeenya ekyo, wabula ye nga asobola okugamba oba ate ono ayogera biki. Kati mmwe abatamanyi lubereberye tubakuutira ki? Nti bw'obanga oluloota bino bye twogera bimme bummi mazzi, bw'obanga tobitegedde ogende mu maaso n'okwongera okwezuula, ojja kubisanga mu maaso obitegeere, ojjukire nti kazi bino byayogerwanga Mulangira Jjuuko, kati mbiraba. So towakanyanga ky'otannatuukamu, ojja kutuuka ekiseera okirabe ate oyagale okunoonya oyo omwebaze, naye ng'ate oluusi nga oluusi obanga tolinaawo ssente, naye nga wandigambye nti kale ebintu bino nabiwulirako, byabanga Mulangira Jjuuko yabisomesangako, nabiwulirangako, naye nali sibimanyi era nali sibisuubira nti mu Lubaale mwebiri. Kale no ogwo mweso osanze maama ali mu junction mu katale keetooloddwa amakubo, naye wakati kati mu junction amakubo ogambye nti nga lino lisalamu lino likkirira. Amakubo ago gaba asatu, ge makubo amakazi, era ye maama mwabadde ayimiridde kulaga nti nkubanja. Okitegedde? Kakati bw'oyogedde ku ky'okudda ku mawanga omalirizeeyo laawundi ye esembayo oba contract, era olabye nti obadde ng'akwata ekkubo okomewo ku mawanga, wabula ate ogenza okulaba nga tokomyewo, ng'ekituufu akugambye tolina gy'olaga, togenda, tewali. Kale nno ogwo omweso n'omwana omuto aba agulaba, baba bakugaanye. Ekyo ky'oloota bulijjo, ekyo ky'olaba bulijjo nga okiroose, kakasanga okiwa ekitiibwa, kakasanga onoonya ango mw'olootedde, owa ekirooto ekyo ekitiibwa, oleme kusanga muntu kukulowoozesa nti oba emyoyo gikulimba. Ekyo ky'olaba bw'onooba tonnakiraba, oba nga tonnakiteeka mu nkola, ky'oliko kyonna ojja kubeera ku bibyo. Singa onoosika omuguwa n'ensi oba n'owaliriza, abasinga obungi mutambulira mu buwakanyi, abasinga obungi mutambulira mu kuvuganya, mutambulira mu kusika muguwa n'empewo. Naye ekyo ky'otalaba Z'empewo. Ky'otalaba okiwaŋŋanya ekitiibwa kuba kikwetooloola ne kikusalako wakati nga tomanyi. Eriyo abamu nga yali mukozi, nga yali mufunyi, nga yalina emikisa, chance nga zaali nnyingi. Wabula ng'olwaleero ne bw'asalaasala amagezi, ssente zaamuggwaako, ng'emirimu gyafa. Kale nno ekyo kyo ekyo ekitalaba ekyo ekyo ekitalabika ekitalabika naye nga oloota ebikwatagana mu nsi yaakyo, mukiwenga nnyo ekitiibwa. Kale nno naawe wenna nga oli ku mulimo, olina omulimu gw'oliko naye nga oloota nga bagukugaana, ebiseera ebisinga obungi n'okizuula nti lubaale, sooka omunoonye omutereeze, weezuule, weetegeere, otereeze kyo ekitudde mu bulamu bwo, oggyemu ekitudde mu bulamu bwo, kubanga bagamba nti musamire omuwone. Abantu abasise omuguwa ne lubaale bawunzise mu nsi bagiyiseemu nga tebakungudde, nga bakoledde bwereere. Bangi abeevuma emyaka gye balina, oli ng'alina emyaka 45 naye still ng'akyali ng'omwana w'ayawukanira n'abazadde, nga tannaba kwezimba, nga talina ky'alaga, bye yakolakolawo azze atomerwa ebizibu, azze abitunda. Ekituufu nga talinaawo ssente, talina mirimu gy'afa, ne bw'akozesa omutwe oba amagezi mu butuufu nga amagezi tegamuyamba, nga tegakyakola, ng'ekituufu amakubo masibe, asibiddwa entegetege n'amagulu, emikono misibe, obwongo busibe, ne bw'alowooza ne bw'apulaninga engeri gye yafunangamu ssente ng'ekituufu tebikyadda, nga waliwo embeera endala. Kale nno mukole lubaale nga mukyali bato, mwezuule nga mukyali bato, mwezuule, mutambule mu mbuga ez'enjawulo, ate ekifo ky'oloose bw'olibanga tonnakituukamu, manya nti byonna by'oliko si bya lubeerera, si bituufu. Ekifo ekikujjidde ku mutwe, ekifo ky'oloose oba kifo kyonna nga kiri ku kyalo oba omutala oguddako naye ng'okimanyi we kiri, oba musawo wagenda ogenda ku kyeyo ng'omumanyi ku kyalo ewammwe, naye ng'oli ku kyeyo omufunako obubaka ng'omulootako, kakasa ng'owubayo olubu lw'ekigere. Towulirizanga omuntu akugamba nti omusawo oyo talina by'akola. Towulirizanga omuntu akugamba nti omusawo oyo yabisobya. Jjajjaawo agenda okukuloosaayo aba alina ky'ayagalayo. Abantu baguleedinga nnyo. Omuntu omulamu ku nsi oba abantu aboogezi ku nsi babaako. Amatu abiri agakuli ku mutwe, okutu okumu kuwuliriza ebigambo by'ensi, okutu okulala kuwuliriza ebigambo ebiva mu bajjajjaabo. Kyokka okutu kwa bajjajjaabo kuba kupiikinga ebigambo bitono, kubanga mu wiiki osobola okuloota ebirooto ebyensa nga 3. Kyokka ate mu wiiki osobola okufuna omuntu akutuulirira buli lunaku, n'aba ng'ebigambo by'akugamba biri 300, naye ng'ebyabajjajjaabo mulimu ebigambo 7. Kale nno okuyiga essengejjero, okutuulanga ku buliri, okwefumiitiriza, okulowooza ennyo, ngoberere ki, nkwate ekkubo ki, nkole ki, nkole byani, okitegedde? Kale nno mwewale abantu ababajja ku mulamwa, muwe ebirooto ekitiibwa. Kati nsobola okukunnyonnyola ekirooto ekyo nga bwe nkikunnyonnyodde, ate enkya n'ofuna omuntu n'akugamba nti aa naawe ebyo bya birooto, ebyo bya birooto, okitegedde? Kale nno kambuukire gundi w'abuukidde, sinziira ku muntu akugamba ekintu ekyo, weebuuze nti singa enkya ngwa mu buzibu oba mu katyabaga oba empewo zikedde zinzigyeko byonna bye nnina oba ssente oba emirimu nga zissa emirimu gyange, omuntu ono anampola, omuntu ono anambeererawo, omuntu ono anannyamba, tajja kunneegaana nga ntuuse mu kaseera akazibu. Kale nno abawi b'amagezi babeerawo, oluusi babeera bakulumirirwako, naye ng'ate oluusi teriiyo akulumirirwa nga talina kigendererwa. Kale nno ebintu ebisinga mulina okubyegendereza, okubeera ku magulu ga abiri, stand, yimirira ku magulu ga abiri, weetengerere, ogambe nti kati ŋŋenda kunoonya lubaale. Nsiba mbakuutira nti ekifo kyonna ekikulinaanye oba embuga ekulinaanye oba singa wabaawo olubiri ku kyalo okwammwe olukulinaanye oba nga lukuli kumpi, mugezeeko okulabika nti mwezuula. Bw'oba ng'oliko emyoyo, fukamira emyoyo egyo gikuloose ani ateekeddwa okukolera ensonga zo. Bw'oba nga tolina gy'oloota, fukamira ogambe nti bakama bange bassaalongo, mpulira nga neewaayo mu mutima, mpulira nga njagala okubatereeza, mpulira nga siina nkaka, Jjajja bwe wabaawo ekikutte obudde, jjajja bwe wabaawo ekitudde mu bulamu bwange, jjajja bwe wabaawo emigugu emisikire mu butamanya bwange kuba ndi mwana nga sirina kye mmanyi, jjajja nsaba ompe obulambulukufu, jjajja nsaba ompe obuwabuzi, jjajja nsaba okumpa okumanya n'okutegeera, jjajjange mukama wange ani anaatereeza lubaale ono? Ani anaabatereeza? Jjajja bakama bange nsaba mumponye okubbibwa, nsaba mumponye okuwuddiisibwa oba okuwubisibwa. Jjajja munkulemberenga mu buli kimu, jjajja munkwatirengako mu buli kimu, jjajja nsaba omukono gwammwe ogw'amaanyi, nsaba okumanya n'okutegeera, jjajja nga munjawulizza ku ekyo ekifa mu misambwa. Jjajja mumpe ekkubo we litabadde, jjajja munzigirewo ekizikiza, munteerewo ekitangaala. Ayi Kiwanuka nneeyimirira onteere ettaala mu bulamu bwange, mu kkubo lyange nga ntambula. Jjajjaffe Mukasa nsaba ekitangaala, jjajja Bamweyana mukama wange nsaba ontikkuleko emyoyo egimbuzaabuza, abantu abambuzaabuza, abantu ababi. Jjajja Bamweyana mukama wange neewaddeyo ngenda kukola, ngenda kutuukiriza. Ayi jjajja mukama wange nkwasizaako, ayi jjajja nnwanirira, ayi jjajja amavi gano ge ntadde wansi, ekyenyi kye ntadde wansi, jjajja mbakakasa nate nti siribasuula, siribaabulira. Mmwe bajjajjange, mmwe bammange, mmwe bakitange, mmwe bassengange. Siyina gwe nnaakibuulira, maama w'atali, taata w'atali kuba nnakula neetengeredde. Jjajja ensonga yonna nina giroopa ku mmwe kubanga mmwe bakulu mpagi okwesigamizibwa ensonga. Jjajja mbasaba munteerewo obwangu we butabadde, mbasaba munteerewo obusobozi we butabadde, mbasaba munteerewo ekkubo we litabadde, mbasaba munteerewo ekitangaala ewabadde ekizikiza. Ayi Kabaka, ayi emisambwa gyattu, ayi abaana abalongo, ayi bamaama bannaalongo, amayembe g'ekika munkulemberenga mu buli nsonga nneme okubula nneme okuwaba kubanga jjajja mpulira nga saagala kubasobya wadde okubanyiiza ng'abansooka bwe baakola. Jjajja nsaba mumpe okumanya, mumpe ekirooto ekindaga omuntu anantereereza ensonga. Mukazi ggwe oba musajja ggwe ng'obadde osabye essaala eyo, jjajjaawo n'okeera ku makya ng'oloose omusawo yenna oba ali mu LC eddako ku LC yammwe ku kyalo, wadde nga ku kyalo kuliko amaloboozi agagamba nti oyo omusawo alina kifaalu. Nkiddamu, bw'ofunanga ekirooto, wabula soogerera ku kirooto kimu, tugambe oloose ekirooto n'okiddiŋŋana, tugambe nti oli Bulaaya naye olina omusawo gw'olaba ku mutwe, oba olina embuga gy'oloota ku mutwe, oba olina olubiri lw'oloota ku mutwe, oba olina olusozi lw'oloota ku mutwe, oba kifo kya bukkiro, naye nga okakasa nti olunaku olumu wali weebase n'oloota ekifo ekyo, oba Ttanda, oba Jjinja Mawuuno, oba Buyego, oba luddawa, oba Wabamweyana e Katereke, oba n'okeera ku makya ne weeyolekerwa oyo akulembera ekifo ekyo, naye ng'ate olina mukwano gwo bwe mwogera oluusi ku masimu akugamba nti oyo omusawo gw'oloota talina ky'ajja kukukolera, oyo omusawo gw'oloota mufere, oyo omusawo gw'oloota mubbi. Muganda wange ng'oli mutonde, ng'oli mwana wa buwala oba ow'obulenzi, tobuukiranga gundi w'abuukidde. Tuula ku buliri ofune sitandi, weetengerere ogambe nti ebiŋŋamba birabika ye lubaale wange. Fuuka omuntu omusiru, fuuka omwana omuto, fuuka omuntu atalina ky'amanyi. Gamba nti ekyo kye nnazuukuse ndabye, oba ekyo kye nnazuukuka ndabye, oba ekyo kye nnalaba mu kirooto. Sijja kuwuliriza muntu, gundi kankuveeko, nnondoole ekyo kye nnalaba mu kirooto. Ekyo kye walaba gwe mulamwa omutuufu, ekyo kye waloota ly'ekkubo lyo. Jjajjaawo si kyangu kya kukuwa kkubo. Bw'aba ng'akulaze omusawo yenna ku kyalo oba mukazi oba musajja n'amukuloosa, tuukayo. Tuukayo Osanga waliyo eddaala erimu, ayinza okuba omusawo oluusi nga tajja kukumazaako, oluusi nga okusinziira mu kika mw'ava oba mu lulyo mw'ava, bajjajjaabo nga baaseererako mu kika ekyo. Oyinza okuba omunyooma, osobola okuba olubereberye lwe lukubanja, naye ate n'oluuta omusawo nga tasamirira lubereberye. Era bakugamba mu mateeka ga lubaale nti ekirooto gye kikusongedde oba ne weeyolekerwa mmandwa atudde mu mbuga eyo, oba musajja oba mukazi, oba mu lubiri oba mu bukkiro, n'ofuna ekirooto nga kyogera ku kifo ekyo, ne bwe giriba emyaka ebiri nga tonnatuukayo, oyinza okugenda mu bifo ebirala byonna nga tolina kituufu ky'okolayo era n'otta emyaka gyo. Yisangako olubu lw'ekigere awo ewakweyolekera mu bubaka bwo. Obwo bwe buwanguzi bw'omuntu, ly'ekkubo ly'omuntu. Omanya ddi nti lubaale andagiridde ku musawo? Era okitegeera ddi? Era okyawula ddi kye bayita ekirooto? Ekirooto tekirimba, naddala omuntu nga oliko empewo. Era tugamba nnyo nti ebirooto tebirimba, ate ne tumala ne tubagamba nti mu birooto asatu noonya omuntu omutapusi. Mu birooto asatu waliwo ekirooto ekijja nga kitudde mu katundu ak'akalalu, ne wabaawo ekirooto ekijja nga kitudde mu mwaliiro ogwa ddala. Kati omanya ddi ekirooto kino nti kitudde mu mwaliiro ogwa ddala? Singa oloota ekirooto ekiro, tugambe nti n'ozuukukawo oba n'owawamuka, n'ozzaawo omutwe n'oddamu n'oloota ekirooto kye kimu, bw'oliba tonnakola kirooto ekyo kye kikugambye, manya nti ky'oliko kyonna si kituufu. Nkiddamu. Eriyo abantu abaloota ekirooto n'agamba nti naloota ku kintu bwe kiti, ne nziramu era ne ndoota ekintu kye kimu. Ggwe ng'obadde oddiŋŋanya ebirooto oba olina ekintu kye walootako emirundi ebiri oba esatu, oba ng'oloose ku musawo oba lubiri oba bukkiro, okitegedde, nga wayolesebwako ekyo, obubaka ntera nnyo bagamba nti buva eri Mukama Katonda. Kabaka bubaka, kabaka mutume. Okitegedde, kabaka mutume. Kabaka kabaka eyagabana ekitiibwa ky'obwakabaka olw'amaanyi g'alina okufuga emyoyo. Kabaka atudde mu bitundu bisatu. Atudde mu kitundu eky'omwana, kubanga bwe tudda mu ggulu tugambe nti olubiri lw'omu ggulu e Mukono, kabaka bulamu butereevu tayitibwa kabaka, abeera mulongo, kubanga mu ggulu ye watudde obwakabaka bwa Mukama Katonda, mu ggulu e Mukono. Okitegedde? Kati bw'ogenda mu ggulu e Mukono, kabaka bulamu abeera mulongo kato, oba kabaka Ndawula abeera mulongo waswa. Okitegedde? So mu ggulu teboolesezaayo bwakabaka, baba baana. Kyokka bwe yava mu bwana n'aweebwa ekitundu eky'obusirikale, oyo kabaka bulamu avuga ekitundu ky'obusirikale ate n'avuga ekitundu ky'obwakabaka. Mu busirikale Katonda ng'amutumye amubeere ku lusegere eri abajeemu, kubanga Walumbe y'asomba abajeemu. Kati akatuntundu ako ayambala obusirikale okugolola ettumba abajeemu ng'ali n'amayembe ge. Okitegedde? Mu katuntundu ako, mu kukakola obulungi n'okutuukiriza ebyo eri Mukama Katonda we, n'amuwa ekituntundu eky'obwakabaka okufuga ensi eno n'amawanga. Kabaka kabaka w'amawanga, kabaka wa nsi, mu Bazungu, mu Bachina, ludda wa, mu Buganda, mu Ankole, mu Kenya, mu Congo, mu Sudan, ludda wa yonna, oba Namibia, omwoyo gwa kabaka, omwoyo gwa Walumbe atagutegedde gubangisa ekituntundu kya Walumbe oba kituntundu kya Kitaka kya Nawansi oba kituntundu kya Kinene kya Wanga oba Kinene Batenda. Okitegedde? Kabaka w'amawanga, kabaka w'ensi, kabaka atali wa ggwanga limu. Emisambo gyonna gye tusamira buli nsi egigabanako. Kale nno ensinza yaffe ey'ennono oluvannyuma lw'okusasika, omwoyo ogwo gwasalawo kutudda mu butalabika nga alina okugusamirira alina kuyita mu kitundu kya Walumbe. Muba mufa muggwawo, mugamba ne tusamire naye tufa. Kiki ekitulya? Kiki ekitumalawo? Twali 10, Walumbe asomba. Twali 10, nsigadde omu, omusajja akomba. Twali 10, Walumbe asomba. Twali 10, nsigadde omu, Kabaka asomba. Twali 10, Walumbe akomba. Twali 10, nsigadde omu. Okitegedde? Kakati akayimba ku bw'omala okukawulira, ekitwala abantu okutereeza lubaale kwe kuba nti oluusi bafa baggwawo, oluusi obwavu bukutte wansi ne waggulu mu kika, ne bwe bakola ne bwe bakozesa obwongo ne bwe bagattagatta bibalema okujjamu. Abaali balina ssente bazze mu kyalo baavuwadde, abaali balina obusobozi bubaweddeko. Kale ensonga nnyingi, endwadde, okuvaamu embuto, abaana okumeketa amannyo awaka, okuzaala abaana abayiika endusu, okuloota nga abasezi nga bakugoba ebya buli budde mu kitanda. Ensonga nnyingi nnyo omukulu oyo mwakutegeera mu buli ango, nga buli ango olina ogirabako nga weebase. Kale n'obaako ne ango z'olaba, bw'oba oloota ebuyego, okakasa ng'oloota ebuyego, leka kwogera na muntu ku kasimu, oli akuddemu ku kasimu nti abantu abatudde ebuyego tebategeera. Tosobola kumanya lwaki aboogerera. Basobola okuba baayombamu, asobola okuba yaliyo, asobola okuba yalemererwa ekifo ekyo. Ebifo bibeeramu abantu era ne bawangula ensonga ne bakola ne badda eka. Ate n'osangamu abagamba nti ffe zaatulemerawo nga beesulise, nga babuyabuya, oluusi nga tebakwata bibagambibwa, oluusi nga ye ayagala kukola ky'amanyi, oluusi nga ggwe ky'omugamba nga ggwe amutegeerera gwe yaloota, oluusi akiwakanya n'ajja afuna emitima ebiri, ekivamu omuntu oyo n'alemererwa ekifo ekyo, ekifo ekyo ne kimugoba. Kati bw'afuluma ebweru, osobola okuba nga ggwe gye yava ate gy'oloota, ate nakugamba nti eyo teri kantu, naye ng'ate jjajjawo gw'akugamba so nga mbere, naye ng'ate ku bbali olina omuntu akugamba nti eyo tolina ky'ojja kuggyayo, naye ng'ate ye jjajjawo ayongera kugamba nti eyo. Okitegedde? Kale nno simanyi oba amagezi gazze, simanyi oba osobola okutuula ku buliri ne weefumiitiriza n'olowooza. Kale nno kansubire nti omwami ono muzzeemu. Bw'oba onoova ku kintu, muntu munno si alina okugamba nti kireke. Bw'oba onooleka emirimu oba bw'oba ng'oli mukozi ng'olina emirimu gy'okola, oli talina kukusanga n'akugamba nti engeri gy'oliko lubaale nno emirimu egyo wandibadde ogireka. Awo wonna oba owulirizza omuntu. Buli kintu ky'olina okukola ne ky'olina okutuukako oba okuteeka mu nkola, emitwe gyaffe girina data mungi, era buli kintu ky'olina okukola oba omanyi nti oyagala okuzuula ebyama bya jjajjawo bye yakweka, omanyi nti oyagala okutereeza ekkubo lya jjajjawo mw'alina okutereerezebwa, kakasa ng'owa obubaka bw'ofuna ku mutwe ekitiibwa. Wabula obubaka bw'ofuna ate nabwo bwetaaga obutwale mu ssunsuliro eri abatapusi, n'asobola okutaputa ekyo ky'oloota. Oba obubaka buli 10, n'agenda ng'asunsula n'agamba kati mu bubaka 10 goberera obubaka buno bwa mirundi 6. Kale nno kansubire nti otegedde bulungi. Akukuume liisodde n'eddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.